wankwabula. Ate nkukwabula ntya. Kali kamute wadda. Wanje? Obwena golowooza nti. Akaki? Kali kamu kokka. Nengamba mama teryakuumuuka. Omukazi malaya nnyo amute. Abakazi omujafuna omukazi omulala. Abakazi tulinga mwanya jafuna omulala. Aha, mukama. Ebyo byoyagala. Ate byenjagala. Ebyononese. Nange binnuma bulumi naye. Kati beera ku olwo. Abakazi. Kati mbu kikimbu Sise. Oli ku BTFM oyogera ne mukunja mu ndobeso. Yasini akuwulira ali kumpewo. Fagamba atya. Babadde wagankana. Engeri kyogeddemu. Bantu bava Masaka, bantu bava Iganga bagenda. Babadde kibalaga. Kugula byakuzimba. Lwaki muteekayo ku bulangi? Yaki mutubbe. Hello. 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 Jebaleko sebo. Kale sebo nawe jebaleko. Nkalenze bampita mukunja ndi wano ku BTFM mu ndobeso. Mukunja we bale kunkubirako. Aha. Kagati mukunja. Nino obuzibu mbadde njagala okunyamba. Nze bampita Yasini. Aha. Naye na girlfriend wange wakala mutwale nga mukyala wange kuba mulabirira mukolera buli kimu nga bw'omanyi ebyo omuntu ng'olina omuntu gw'oyagala. Naye omukyala yekyanga omukubira essimu oluusi ekiro tagikwata oluusi n'agikuko ddala naye simutegeera bulungi. Ate wano wenkolera waliwo omukwano gwange nali mukyala wange ono yali ajjawo nga mbeerako naye wano wenkolera naye waliwo omukwano gwange bamuyita Bone gwe tukola naye. Bamuyita ani? Bone. Namba gye nakuweereza eya Bone. Kati ye ate Bone amukubirako aboogerezeganya nze namba ya Bone ngiina naye nemusimu ya mukyala wange ogenda okulaba nga mweribwe oluusi gi naye gwa Bone amukubira ate ye tagana gikwata. Ate bwagikwatira yeebuzabuzera nga bwobimanyi ebigambo naye babitono we avaawo. Kati mbadde njagala kunyamba nga njagala kumanya ddala mazima kiki ekituufu ekigenda mu maaso kati wa Bone ne mukyala wange ono Sise. Mbadde nsaba onyambe nzuule ekituufu ki ekigenda mu maaso. Omukyala ye Sise oli mukwano omukola naye bamuyita Bone. Kale. Esebo nyamba. Beerako ku simu tovaako. Kale. Buli ky'omuzika ekisinga ku biti fama tewetagulira ekinta buli ky'omwaka mu kisaawe Kasane Luwero David Lutalo yakulembedde Boxing Dabe Gangu Spice Diana ne Shiba Kalungi. Hello. Jebale. Kale nawe jebale. Obadde weebase? Nasi ndi wano nga yalaani ono. Nze Bone. Onzijukidde. Ate nze nkujukidde gwe obadde onkubira. Mama wabula. Nga gye ndi munnange obwavu bwe bututawaanya. Bwavu muwa. Mbadde ndi awo ne ngamba nti maama oba ono yabulira wa ne ngamba kamukubireko. Nga nange ndi eno ngamba maama wankwabula. Wanje? Nga nange ndi eno ngamba maama wankwabula. Ate nkukwabula ntya. Kali kamute wadda. Wanje? Obwena golowooza nti. Akaki? Kali kamu kokka. Nengamba maama teryakuumuuka. Just mbadde ndi eyo nga neraliikirira nga ngamba ate oba yafuna omusajja n'entyamu ne ngamba wayi siddamu mukubira. Ate musajja. Naye Sise. Obijjawa.
wafuna omusajja wafumbirwa kati atoyagala nkukubire nange bankubye musajja tisina musajja sifumbirwangako ogenda ompayirizanga bwe nakwabula tompayiriza gwe wamalayo bwe biba tebyali bikumuufu era omuntu omugamba kati bwe biba tebyali bikumuufu n'okuumuula byakakati kwongeramu bwongezi sukaali otabula mutabula ali mukasawo gwe wange byaffe bya kikyala ani yankolako olugambo mbu nafumbi wafumbirwa mutuge ate mutuge Yasini agamba ki ani Yasini bawo Yasini akolerako obukolezi naawe ani akogambo olufu Yasini akolerako ankolerako obukolezi naye akatakakanga nnimirako ankolera just mirimu bwamala najja ewaka nanjolezaako okunongosezaako ebyo bwebityo nga omusasula sente akola wuwo waka nga houseboy mukozi wange ate bba wange abamulawe batambuza olufu nesi bba wange akolako obukolezi najja ewuwo n'akwolezaako ndesina mbuzi kuba mme abavubuka banoonya ssente n'akwoleza n'obupale bw'omunda aleka naawe alongoosaako n'ayoza engoye bupale bwange bwekwatiramu munange n'okusula naawe kati tukole tutya tudde ku byaffe tuveeko nga n'okusula asula tudde ku byaffe anti mbuuza n'okusula n'asula yasula oyo yakulimba kyobala nkugambye eddayo omutuge kakati tukoze tutya kale tubiveeko ebyo awo nkuwulira kati tukwataganyeeko ddi nze wonna oŋŋambira nzijeewe wuwo kikiibe kizibu baŋŋambe nti nasombye tekijja kukola tugende mu nkola zaffe eza bulijjo sise oli ku BTFM oyogera ne mukunja mu ndobeso Yasini akuwulira ali kumpewo Yasini omukazi muwulidde naye munaye bimalako n'enviiri ku mutwe bulijjo ndi mukozi wa waka tufudde bannange nga tonnakola bikolwa bya bufumbo manya woogwa oli shamba boyi house boyi oba oli mwami abakazi bwe muba bwe mutuusaawo lwaki mukola ebintu ate tugenda natandika obbawo ebbaluwa nga tukuwa contract nti gw'oli bukuku gw'oli mufumbi gw'oli mukuba kyuma gw'oli mwami kikyuma kyuma kyekyo kyuma oli mukuba kwengere soyo lwaleero mukama ebyo byoyagala ate byenjagala ebyonoonese nange binnuma bulumi naye kati beera ku olwo abakazi kati mbu kikimbu sise mbu kiki ennyo osirika busirisi mukunje nakuze abasajja mwe mufumbirwa bw'oba oyingira eddabuuza maama ngwawa bakugamba nti gwogenda okuggala oluggi gwogenda ofumba emmere gwogenda okwoza enwe ekitiibwa kyo kyozeemu kya mwami waabwa nomanyi woogwa naye abakazi kiki katubasabire mukama ffe nga tetubasabidde omuntu akuuza mukama oli aba afuuse mwami wo nasazimanika nawe tutuuseewo bamaama ne shamba boy lyamubuusiza naye era house boy ne shamba boy enjawulo zero naye omukyala mukalu bwe kalukalu musajja gwe tolina mukyala waka kayimba bamututte dda k'oba oyimba omumbi wawe nowera kwali ne Queen Smile ne brother Alex Community Alweru gobanze nasazimanika nze Lubega Frank ebisanja budda singa bampita luguddo wa vibe naye bannanga abakyala bwe batuuse kati oyo mubalire malaya mwenzi nkole ntya bannange obadde ogamba otya
nze mbadde balabika malaya ono butereevu oyogera ne Thomas nga ndi wano Kasana Luweero wabula yo siimi musaasidde mula musabye omukazi oyo amwesonyiwa oyo si mukazi oyo malaya bulaaya ngendereze nga muyingira mu bufumbo manye ebitiibwa byammwe biyimiridde bitya basisimuka baletuweereza naye banaifise akimazeeko bone kati ye muntu tulidde agamba mbu alinamu we yamuyisaamu eggaali omulundi ogusooka kati era abadde wiringi ndowooza okuba nti atwalibwa omulundi ogwokubiri nze sise munnaye siira bingi byakugamba naye gwamanyi kye bali kusasula baletuweereza busisusi bannanga omusajja oyo omukyala amwesonyi olaba bawe munyinyi amufudde awusigalo wawaka musajja amwesonyi jafuna jafuna omukazi omulala bakazi tulinga mwanya jafuna omulala sigagenze kuli sene bombo omukazi malaya nyamu amute naye ebikazi amanya nze Jackson kezale makoba naye ebikazi bino ku nsi kuno wale byafiruwa batampola mwe bibye mutukoze bitono kikinyo naye gwe nawe nakajasula omukazi okusulana sikulewerera jabuli kibune embalayo fe singa twogera bye mutukoze munaali awa mutujjeeko naawe bannange abakyala tuli bayayi naye ate onaasusse onayise ne wasula omwami mukozi wewaka. Oh my God.